Ekisawe ky'entambula z'ennyonyi kye kimu ku bigenda bikula oluvannyuma lwa gavumenti okutandika okukkiriza amatendekero g'obwannannyini okutandika okubangula abayizi mu by'ennyonyi. Wabula Captain Mike Mukula, omu ku batandisi b'amatendekero agasomesa abayizi eby'entambula z'ennyonyi, alaze okutya olw'obuli bw'enguzi obukyafu mbekedde mulimu guno, bw'agamba nti bulemesezza abayizi okufuna emirimu makampuni g'ebyentambula ag'amaanyi. Agala kukola era gavumenti ky'erina okukola y'okuteeka essira okulabira ddala nti nno erwanyisa embeera y'enguzi mu ggwanga, kwegamba gw'omulimu gwa gavumenti. Naye ffe nga basuubuzi abaagala eggwanga lyaffe ofuna enkulakulana, ffe katutegeke bavubuka basobole okufuna emirimu era gye tuliko kati y'omulamwa gye tugoberera kati. Ono okwogera bino abadde n'abakulu ku kisaawe Entebbe nga bakamala okulambuza abayizi abatendekebwa emirimu gy'ebyentambula y'ennyonyi ku makya ga leero. Mukulu agamba nti bangi ku bayizi bafuluma amatendekero gaabwe kyokka ne balemererwa okufuna ekyokukola olw'okubula abantu abayinza okubayambako okubagatta mu makampuni ag'ennyonyi. Engeri gye basobola okukolagana nga bava mu nga tulina enkolagana mu aviation industry mu hotel ez'enjawulo ku ddaala eza waggulu 5-star, 3-star, 4-star basobole okufuna training mu nkola ez'okuddukanya hotel eza waggulu nga 5-star. Kyokka Captain Mukula wamu n'abayizi ba Uganda Aviation Academy beebazizza abasiva Aviation Authority olw'okubayamba okwongera okumanya ebikwata ku ntambuza y'ennyonyi mu kutendekebwa ke babaddemu olwaleero. Kwegamba guiding. Bino byonna bye twagala okuyigiriza abantu baffe, engeri gye tufuna kaakati abatambuza abayingira mu ggwanga lyaffe. Enkola eno ejja kufunira bavubuka baffe emirimu gya njawulo, si mu Uganda yekka, n'amawanga agatwetolodde n'agawabweru gonna gonna. Kino tugikoze kubanga Uganda abavubuka be basinga ku bungi mu ggwanga lyaffe. Bonna banoonya emirimu era koosi zino zijja bayambira ddala bulungi nnyo. Atuyize ate ebyomunda airport engeri gy'ekwasaganyibwamu, airport engeri gy'etambulamu, amateeka agafuga abantu, amateeka agafuga abakozi b'oku airport. Bano basabye gavumenti okwongera okubakwasizaako naddala ng'eteekawo enkolagana ennungi n'amawanga amalala basobole okufuna emirimu. Ennyonyi zonna ez'enjawulo ezijja mu ggwanga zisobole okuyingiza abaana baffe bafune emirimu basobole nabo okufuna enkulaakulana. Enkola eno ejja kuleeta enkyukakyuka mu nkola y'ebyennyonyi mu mawanga agatwetolodde ne mu Afrika yonna yonna. Noe ni kulabako, Delta TV amasukkulumu.